Salam TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الذي كان بشيرا ونذيرا سراجا منيرا، بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، من نفق وطلبا أكونا إذا كنا قواريرو أو الساندي njagala okukwebaza okusalawo okulaba Salam Television. Eno ye program yo eya zaka, program gye tubeera nayo buli lunaku olwa Sande. Obudde bwe buno oluvannyuma lwa Salatul Maghrib tenaggwako, naye fe olugimaliriza okugisaala nga tujja suubira nti naawe oba omaliriza. Tutuukira ddala ku ssaawa bbiri. Programu ya zaka ekiruubirirwa n'ekigendererwa kya kwongera kukusomesa ku bikwatagana ku zaka. Programu tulina bbiri olunaku luno olw'essande. Programu ey'okumakya ku lw'essande, eyo nno tubeerako ku NBS Sanyuka ne Salam saa 11 kutuuka saawa emu. Eyo tunuulira nnyo okukwagazisa na lwaki wandibadde owa bw'otawa obaaki kiki ekikutuukako kikyofiirwa byonna ebyo. Wabula ate eno eneebeerawo ku saawa emu paka bbiri n'eddibwamu ku mande ku saawa 7 paka 8. Yo ekigendererwa kyayo kya kukusomeseza ddala na ddala mu kubala zaka, okwo nno mpozzi kw'oteeka n'okukulaga ebimu ku ebyo bye tuzze tukola mu zaka. Emabegakawo tubadde tutadde nnyo essira mu kukulaga bye tuzze tukola, naye tugamba nti aa, ebimu katubireke, katuddemu kata abantu tubasomeseeko nga tubalaga. Abalabye ku bye tugaba mabegakawo twakulaga abaani abafuna ne bwe tubalonda naki. Kakati bongere okutegeera ali eyo abadde tamanyi nti atuuse okuwa zaka, ategeere ye yennyini ayinza n'okwebala. Fono mu ofiisi eya zaka ku Salam Charity tubabeeteefuteefu ebbanga lyonna. Wotutuukirako ng'ogamba nti oyagala tukuyambeko okubala bizinensi yo, olina kuwa zaka yenkana ki, tubabeeteefuteefu. Naye oyinza okubeera eyo naawe kennyini n'ogamba nti nze nja kubyebalira, mbatwalire nga mmaze okwebala. Tetukiinaako buzibu, tewali buzibu bwonna obw'okwebala. Ffe tugamba nti kasitoba nti teweebyazaamanyiza, ekyo kiri wakati wo na Allah subhanahu wa ta'ala. Naye mbategeeza nti zaka falhamdulillah tukyatambudde bulungi, era nsaba Allahu jalla waala mwenna abawi ba zaka
jemuri eyo abazze bajiwa Musalamu Charity naba batasobodde kuziwa kujiwa Musalamu Charity naye nga muzze mu wazaka nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abasini olwensonga nti mutukiriza empaji eyo kusatu mu busiramu bwona atulaba ku Salamu TV onako olwaleero akawungeza kona ku olwaleero njagadde nate mbenga nkuzaamuko kuye nakonako oluvannyuma lw'okusaba kw'abamu nti tusabeddemu tusomeseeko ku mbala ya zaka kituufu oli ayinza okuba luli teyaliiwo ayinza okuba luli yali Yesu yegwanagamba kituufu kiwagala tulabe ebirungi ebiri mu kuwa zaka naye tugenda bitunulako katono wabula tujja kutumya nnyo ku mbala yaayo era tutegere oli eyali tannaba kufaayo kati nsuubira ajja kuwandiika mu kutandika n'ebirungi ebiri mu kuwa zaka gwemanya nti buli lw'oba ng'olina omulimu n'ofuna omusaala ng'ogwa mu kategori y'abo abalina okuwa zaka n'owa zaka oba omaze okweteekako olukomera olw'obutakukijjanya bakamaabo kumala gakuwa suspensions bwe batuuka okugamba nti bannange tufunyeemu obuzibu bwa covid nakinaki gwe gwebasalako bwe wabaawo ebibuze ne baba tebannaba kunoonyereza gwe gubawummuza kyatwasookaddeko nga wetunoonyereza without pay n'ebirala omuntu owa zaka ebyo tobituukako kubanga Allah ateekako agwengagwa kuteekako ku protection n'omulimu gwo anti kyofuna okiwaayo ne kibaako be kiyamba bakusabira edduwa n'obanga ofuna obukuumi ku mulimu gwo bw'olabanga kikutuuseeko nga gwegwe bawummuza gwegwe bajji ku mulimu gwo naye ng'obadde tobisinga ng'owa zaka weebazanga Allah saagala ogambe nti nno nkudaala weebazanga Allah subhanahu wataala kubanga Allah abaako kyakutaasizza era bweweegendereza tomanya mugenda okugenda mu maaso owulira buwulizi nti wakitegedde anti bwe baagenza okubala baasanze famasi yaffe erina ebizibu ezi baasanze bizinesi yaffe eri bweti na bweti kakana nga bagiggadde oba abakozi babasibye oba bafunye obuzibu obuti oba webuti oba webuti omuli wa zaka Allah bwamutuusaako omulimu gwe n'aba nga aguvuddeko abaako kyamutaasizza gwe wenna omusuubuzi buli lw'oba nga olina bizinesi yo tunda mifaliso biki otunda ngoye oli wa hardware oli waki n'olaba nga owadde zaka manya bumanya nti omaze bizinesi yo kugiteekako olukomera abasirikale be bagikuuma abakutte zibbomu abakutte emmundu ziri zirugogoma zitanka okuziyiza obulabe n'abalabe bonna ebyandibadde bituuka ku bizinesi yo kyokka ate nga naawe ng'omuntu Allah abakutaddeko obukuumi bwe bizinesi agiteddeko obukuumi bwe naawe ng'omuntu buli wawa zaka n'olabanga Allah alina kyakuleetedde mu bizinesi yo nga tekikusanyusizza weebaze Mungu abaako kyakutaasizza nina omuntu gwe nakigambye mwegakaawo nti Mungu ayinza okukumma ekintu oba ayinza okukuggyako ekintu n'owulira ennaku y'amaanyi naye ng'ate abaako kyakutaasizza byokulabirako bingi ebizibaawo naye waliwo omuntu omunze eyampako nasoma naye yampa testimony nasoma naye yandiko waggulu omwaka gumu naye omuntu oyo famire ye balina kye baali baagala omulimu akole profession gy'aba abeeramu gy'aba asoma
ng'ekyewuunyisa ne makisi z'ekyo azirina bulungi nnyo n'agenda n'asaba ku university ne bamuwaamu koosi ndala naye ye nga yekyamuluma ibwaki tebampadde koosi eri gye nsabye n'abeewaabwe ne bamugamba nti mumanyi wandibadde ogenda n'okyusa n'osaba bakukyusiza okole eri kyo gye twali twagala gye wateekanga first choice mwana tu yali akikola n'asanga omu ku balekkyalaazi n'amubuuya badde njagala n'amutuuza namuga ti a omanyi wateekwa okubaawo ensonga lwaki allah yasazeewo nga first choice yo ne maxosweza naki naye ne bakuwa eno sirika guma genda neeyo maaso atawakkala nkulaga kiri nti omuddu wa allah ye allah yamutegeera kubanga ye yamutonda abaako kyamwagaliza nga tikyekirungi gyali omuddu oyo n'amaliriza ngakkiriza nakkiriza n'asoma koosi naye aŋŋamba nti omulimu nagufuna nkyali mu mwaka gwange gwakubiri era ye yali entandikwa y'okubeera obulungi ate era n'atunuulira ku banne abaayita mu koosi eri gye yali ayayanira ekituufu si koosi nti waliwo ey'abaavu n'abatali baavu nakyaa naye allah abaakulizikibwa gikuteeredde nga weewo atunuulira banne bali ng'abasingira wala n'agamba era bamwegombesa buli lwambulyanga nti mubutuufu omanyi nze nanakuwala nga sifunye koosi eri naye ate ndi musanyufu entuusizayo mbadde sisuubira enkozedde kisente nzifunye biki emikwano n'ebirala allah yamwagazisa kiri kyokka ate ng'agikola ng'asigadde mu bufu bwa ddiini era asinza bulungi mungu we oba oli awo abakukola eri yandibadde nga tasobola kusinza bulungi mungu we nga bwe yali nga nakati bwali aa njagala nkwongere okulaga nti allah abaako kyakutegekedde tomala gagamba nti eranze nesikola kino nesikola kiri allah agenda okusaba nti ono sigenda kumuwa kino omuddu omu yasabanga emmotoka n'asaba emmotoka n'asaba emmotoka mungu n'agimumma naye obaoliawo nga tannakitegeera naye ebigambo byenyegeera nabyo mungu n'agamba nti akale kankulageko bulazi n'agimuwaamukko katono ebbanga lyeyamala n'emmotoka mungu n'agimaliriza n'agimujjako n'amaliriza n'agimujjako agamba nti mungu yannyamba okunzijako emmotoka kubanga nakizuulanga ebbanga namala n'emmotoka namujemera nali sitaala nali mwenzi nali nkola kino nali nkola kino nali nkola kino kakati nekino bwe kiri nti bizinensi yo bw'obanga obadde owazzaka mungu n'abaako kyagituusaako abaako kyakutaasizza naye tasobola kwagaliza muddu we kiri kubonaabona kukaaba ng'omuddu we oyo awazzaka omuntu awazzaka nga tutunulira ebirungi ebyoyo okuwazzaka ebeera garanti gy'oli nti allah agenda kukwongerezaamu kukukubisizaamu bizinensi ekule ku mulimu gwe gwe banguye okukuza ne bakwongeza omusaala gwe allah gwajja ku mulimu ogwo olwokuba nti obadde owazzaka gwe allah gwagerera ne bakugoba ku mulimu ogwo mu bwangu ddala n'ofuna omulala nga gwo inkamu yaagwo nnene nnyo okusinga ku guno gw'obadde ate n'emirembe ng'ogirina kubanga obadde owazzaka guno gw'obaddeko allah n'akuwa ne bakugoboba n'ovaako mu nvaako yonna oba ne gusaanawo naye n'akuwa omulala kubanga ayagadde kwinjiwaliza ssente weeyagale gwanina edduuka manya nti edduuka yo terigenda kudda mabega
lwa kuwa zaka. Buza. Oho yao. Buza abo. Boma nyiti la inzo kuwa wa zaka. Badja kuwa omujuli zijoli. Insha Allah na watani kwa kuwa. Muganda wangu omulimi. Muganda wangu omulunzi. Nkukubiriza. Omulimi. Omulunzi. Nkukubiriza. Okuwa zaka. Zakatul mal. Na darango chitege de. Nti. Darabio lima. Bitu sekwebio. Ebiteke duo kuwa zaka. Uruvumu okula gako koku bitono. Elirungi liyo kuwa zaka. Nzikiriza. Ata akadekano. Nkulage koku zaka. Ya miteko. Obunde obuna atusobozesa. Ngenda kubalira. Calculations. Za zaka ya miteko esatu. Bumtuna awa tebutusobozesa. Tugenda kulaba ya miteko ebiri. Bumtuna awa tebutusobozesa. Tugenda kulaba ya miteko gumu. Okutusa Allah wana agama. Tia katobunde webo. Thayeli wachina akuma u. Ikeja Allah sumusabatu. Sobozese na tetu demu tuongrezo tunaba tukomye. Aba singa zaka aba uwe aba na businessi aba umusala tujira vye nyo uwale ronjagala kuzayo kemalega wenasome sisa kubani nange aba runzi na aba limi abange atefa aba vubi linda uvuli yao na kutegezeje uja omuvubi nawo wambuta mukene mmeka ngege mmeka wasente okurotia ejo chirine insha Allah niyo walero tulikuwa runzi naba nini eranga nkugamba bwendi nti bine ribara oba ebirime gwebobo chimanyi nti gwebyolima jaye kitabo jaye kalamu jaye kalkulete kubere kumpi webalire mugwe kenyini nyini ogenda kutegeera eiza ogomu aba abalina okuwa oba ogomu batalina kuwa omulimi yenna bwebanga okimanyi nti oli mulimi wa kasooli amatu tega omulimi wa kasooli tega amatu olima eka eka kumi eka zikumi oliva yebu kasori eminu esatu. Uribu zora be. Amange. Ngwa muba inoku oba neda. Kati wali oba nafaramu. Ayizo kukate mera wengambi denti. Olimu limi waka soro limi eminu esatu. Na ata adika ganti. Uri desaramu. Bagami sebo no uwe eminu esatu. Wezakatu nimari. Uribu za programu. Gweyo. Norecho. Gwomulimu waka soli. Newe wango ulima kazinga katono gwe kati. Soko ulilize programu ene gweyo. Otegere. O gwamu bawa. Oba neda. Bobato gwamu bawa. Ogenda kora chi. Okufuna kumpera. Bobo gwamu bawa. Ogenda kuwa chi enkana chi. Abalimi waka soli. Bana fume abalima witi. Tuji nwebu. Ewela mnano. Beza ya. Ye mnano. Abalima engano muulize wana mwikano doza tituwa lina mwenyo banafe abalima omochere abobanji ebusoga ebunyole ebugwere doza nebu gisu abobanji mulima nyo omochere Nemu kadi wafu ya liko vice presidenti neno saidiene ya tuwele tila nyo upland rice na uwa liwa abacha agulima abalima mchere muulilize bandanga abalime vijanja alunina wentelo kuitao baita wonga wakati wacha abadaza nekamengo au katundu wakubanga wakaita watia obo watu sekamengo na yao we tewagwa vijanjaro afeo ibisi kati abali mbe vijanjaro obili mamebo unji chi obifo hira namba amazi sosi edagara obato furira olimotia gomuli mwe vijanjaro
nawe uliza olima bibyo byakulya olima byakutunda soko ulize program ine kweyo abalimi bamaye abalimi b'omuwemba okulima omuwemba kuli haramu oba nedda abawalimu baffe size kuwafa tuwakwekyo naye munnange okujjako ng'oli akimanyi nti wano wembeera ng'oli akimanyi nti wano wewembeera omuwemba bagukozesa ekintu eki kukamula kuteekako ya mwenge naye bwe waba ng'okimanyi nti waliyo abamu ku kitundu mubula abagulya wabajja ne bagusuubula nga bagutwala ku gulya tehina mu wa haramu wabula so sigwa kugugweza pita agenda okusogola omwenge nti yamanyinze lwaki no wala atajja sasu ate njagala genda mufatuwa nedda wala atajja sasu kati nze ndonyezaki pita naye nga pita omumanyi bulungi nti ono ye akamula mwenge n'omuguza omuwemba ng'ogenda ateeke ku mwenge aa naye abalimi b'omuwemba muwulirize mutegeere mulina kuwa kyenkana ki nkuwa ebimu nno ku bimera ku birime crops ebitolebwamu zakatul mal tulye bannaffe abalima kawo n'obuyindiyindi kawo buyindiyindi ebyo bigaaga byonna ndowooza ye kategori eyo tugitwalidde wamu wuliriza abalimi ba soya nina mukadde wange jjajjange yali alimira ddala soya nnyo nno ddala ng'alima soya era nga bw'ogenda ewuwe bw'ogenda omukyalirako okujjako ng'oyita naye nga toyinza kutalya ku soya omusiike abalimi ba soya bannange siri ku batunzi wabula ndi ku balimi abalimi ba soya abalimi ba kawo abalimi b'omuceere ab'omuwemba ab'ebijanjaalo ab'eŋŋano abawulo abakasooli muwulirize mwe ŋŋenda kubatunuulira olwaleero buli omu nga mulaga owa bwekiti kino bwekiti kino bwekiti bwekiti kw'oteeka n'abalunzi nammwe tugenda kulaba bannange abali mu lukoola tuli nali twetugenda netunyumyamuko n'omu ku abasajja embalala awo naagaa ti dabono ene waffe tulina omusajja ng'alina ente ali mu mitwa nomugaa nti okakasa onaga ziba naga nti ente omutwalo mulamba ng'agulina nga nte allahu akbar walillahi alhamdu naye omusanga gyali nga musiraamu kakati awo bwetwagala gwalunda ente emu wuliriza n'embuzi emu n'endiga wuliriza owobumyu wuliriza olabe mpa siwa mpa kyenkanaki jola kuwa kamyo oba nedda wuliriza kati kkiriza tumemuko katono tulina obubaka bwe njagala mbukuwe nabwo nga bukulu era obuwulirize bwe tudda nziremu nkuyambeko okulaga ebyo tubibala tutya ebyobulimi n'obulunzi tovaawo katujje Largest 4G network in Uganda using the Airtel 4G Pocket MiFi at only 75,000 Uganda shillings. It comes with 15 GBs free, valid for a month. You can connect up to 10 of your friends and family at a go. Visit the nearest Airtel shop to get one today or call 0800-333-330 for free delivery within Kampala. Dial *175*9# to activate free 15 GBs. Airtel, the smartphone network. The body of Mr. Nnamdi Nwokeji was found at a beach house this morning. When was the last time you saw Nnamdi? At a party. Did you notice anything strange about last night? Are you taking money from my mother for this wedding? You shouldn't be looking at that. Ichi killed my father.
and I want the world to know it. Mama John, atini gugugi twara wabanangi. Kanyore, kulekera makago. Otani kuchu gina kusumulenu jaya wana kwa kula mihuzu. Na batuta basome, ama sumuga gina kwa yamba musi. Wani ya gami jimiba suma jabigenda baya. Mwono kotolito. Kuna kwa msoma? Hata mga msoma siya babonyabu. Na batuta mumengo technical and business institute nansana. Basome sa diploma na certificate. Mugutu ungibia arani. Ubukanikimodo kanu kuzivuga. Imbia masanyaleze. Ukocha oro dingi. Ibu kuzimba. Ibu kubajia. Ubukanika computer. Na sale teaching na masomo marara kandi nyo umwana agenda kuva mu mengo technical business institute ngagenda kuitandikira uwo murimo fashi kunonya murimo bisangwa hari ya nasa na kuchiboroka indabega wa church ya posta bugende Are you a brand looking to make an impact? Looking to grow online? Sign up with us. Strategies, analytics, wearable app design. We do the boring stuff so you don't have to. But we do some fun stuff too. Graphics, photography and videography. Content videos, activations. It's all work for us and all play for you. Nextcom, making digital work. Tucha ungeru kutukiriza bitwe yama Anti ulira Salam Community Balazars Eno iteka teka jitu wa kusubisa Eri tuse mchitundu chokati Ogenda kukuka mkula akulana Ebye mfuna Okuza msuri Oyungira imani mbiyokola Sako kutegere dinio Salam Community Balazars Ya kubela mbitundu ebye nja ulo Nga Iganga Mbale Kabalole Mbalala Neka Mpala Buliwa sana lusemba omwezi Eranga na walijori Uruwa kujua tabulido Salamu TV, buterefu, jangofu nechenja ulo. Gwenyeri la bumerezi wanowe njini, Kusalamu TV, orutimuru uwe mirembe. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Nyongiro kweba za Allahu Jalla wa'ala Atuwade oguramu Eracha tukumye Okutuka kati Tuongiro kumura janida Elanga musaba Allah oguramu abutue Ngati oguramu dara Chitegeza nti atutase Ebirwade Atue ya Allah obuwangazi obuwanvu Atera obuwangazi obujude Esanyu emirembe nemikisa Allahumma amin tutunulida programu ya feno ya zaka tunulida zakatu iman tujiwa tutia, tujiwa di tujiwa ni, tujiwa la tutia bio nebio, mu programu yoro alero neye evi moku mirunji evili mkuwa zaka mirunji tuvilabia mkasera kano Na wadene nga mantika tuweyo eriaba abalimi na abalunzi. Nga tutandise na abalimi. Omulimi alimu vyo vyo nabiyo nabiyo nanga wendi kugambye. Owe vimu kwevyo. Kastoma nyanti chirime chino osole kukwa tempeke no jitereka okumara kabanga. Nga tevunze. Empeke yo ngosobole jitereka nojianika ne nojitunda nga nyanike owa nojigaba owa nojirianga nojianise manyanti orimuwa wawa zaka munange gwa nga wakubuka mkulima jambula togenda kuwa zaka na ye Oja kuwa senga chile langa ye business yo. So siku kuwa tanti zempe ribo weviti. Kakati bebe yo gendeko. Wali weche tuita niswab. Niswab. Chechipimo. Ome ntuchate kebe kubana cho. Nga singa chiweza. Oroya waka kakati wako kuwa zaka.
oba onfuna ne bakugamba nti miswamu ya yembazzi okutema ke bayita akabazzi oba mu masomero mumumanyi ogamba nti kundi bamuteme nti miswamu oba gyetwali gisinga oba pasmaka yes kyolina okutandikirako nti bwakiweza okuva kwekyo okudda waggulu kitegeeza bw'oba tonnaba kukiweza gwe towazzaka bw'oba tonnaweza makisi 7 toyita kugenda mu kibiina ekiddako olwo nno kyo kitegeeza nti awezezza makisi 7 n'okugenda waggulu 72 n'okugenda waggulu oyo yekka yagenda okuyita okugenda mu kibiina ekiddako kati n'ekibiina kya zzaka bwe kitoo kiri oteeka kubanga owezezza pasimaaka makisi ezo oba ekipimo ekyo okuba nti owazzaka kakati mu kubalaabalamu sijja kukozesa bigambo bya luwalabu wabula nja kukozesa ekigambo ekyaffe kye tusinga okutegeera ennyo wano si kya luganda naye twakiganda waza ze kiro okusobola okupima obulungi ekipimo kati ekiriwo tugenda kupimira ku kilograms oba ziyite zikiro omulimi w'ebyo byonna nga bwe ndi kugambye oteekeddwa okuba nga oweza kilograms 975 kilograms ng'omaze okubisunsula n'oba ng'ogenda kuwazzaka ebijanjaalo togenda kubibalira mu bikuta kubanga ebikuta tebirina valu tebabirya ebinyeebwa tetugenda kubibalira mu bikuta ebigundi tubuli kimu togenda kuba nti wabula bwe kyomanyi nti kino ekirina valu omaze okusunsula osigaza kilograms wawali abamu abagenda ngebitubakula nabikule naga nti atadde ziweze kiro aa kasi tomanya nti owezeza kilograms 975 munange nya abantu balima nabeera ne kiro z'omuceere omutwalo mulamba kiro z'ebijanjaalo 5 tani meka tani nya zikiro 14 kakati bw'obanga owezezza kilograms 975 ogenda kuwazzaka otya ogenda kuwa ebijanjaalo ebyo byennyini byewalimye ogenda kuwa ebinyeebwa ebyo byennyini kawoyo yennyini omuwembe ogwo gwennyini kasooli eyo yennyini soya beans oyo yennyini tugenda kuwa tutya abalimi bamanyi okulima waliwo abalimi abamu bayirabwe zaka y'omulimi tetugenda kulinda nti ninde ate nkungule ate nkungule mwaka gugweko mbitereke aha ogenda kuwa yauma haswadihi olunaku lw'okungudde gwe kasita okungula sizoni nobaya nti eno sizoni ngimaze kati olwongoowa waliwo ebimu ku birimwa nga mu mwaka muli busobolera okubeera ndi sizoni 3 emu kisiziira kati gwemanya nti lwekongedde tuli bumu abalimi abamu agenda mu nnimiro n'afuna omupakasi n'alima bulungi nyo atema mavunike n'awala n'akoleki n'asimba bw'asimba n'afuiramu n'akoola n'afuirakuko ku ddagala n'agira a nga tafukiridde mazzi irrigation okufukirira amazzi bw'obanga tobifukiridde oba kyoyinza okuleta watering oba irrigation waki ekyo bw'obanga tobifukiridde nga obaze okungudde owezezza kilograms 975 n'okudda waggulu
ogenda kuwa nga tofukiridde ogenda kuwa ebitu kimu kya kumi. Gwe togenda kuwa bibiri 2.5% wabula owa kimu kya kumi owa kiyite kumi ku kumi 10%. Bwezo chichijo kwa mwe. Eitha, chijite chumucha kumi o chijite 10%. Jogenda okuwa. Bara, kare, katujewi kalkulator yafe. Bwembanga dala, mbazemu, nenyenda neyapima, nga, nezo kukungula nga nkungu de tani biri ze kilograms enkumi biri eza kasori. Sini kongo nilo wabula nga wabu kongo nde. Eza kasori. Nenda kuwa chitia kolaboti. Bara 1 divided by 10 taimuzi kilo enkumi biri. Kukumi biri ogenda kuwako kilogramu zeri kumi bibiri. Singa mbanga nyezo kuziba lila daranga zezo ziri lenda sambu mutano. Hirango kuwa atakalamu. Ngobala wanu. Ridiyamu kubala wanu divide by 10 taimuzi ruenda nsambu mutano. Ogenda kuwa 97.5 kilo chenda mu musambu ne kitundu. Naye kutebereza omuntu alina kilo ruenda mu ogenda mu lukumi. Bwobanga olina kilo lukumi manya nti oyiriye tani ogenda kuwako kilo kikumi. Bwe bibeera bisawo nga buli kisawo buli kisawo buli kisawo buli kisawo bakugamba nti buli kisawo kya kilo kikumi kikumi. Noweza ebisawo kumi ogenda kutolako ekisawo kimu omwenda ogutunde olye okole ky'oyagala. Guno gwe musolo gwa Allah. Nze nimye omuceere gwange gumbalidde bulungi nnyo tugenze okugusunsula bulungi ku kilo kilograms enkumi zetani tano kilogramu zenkumi tano abalimi bino atali mulimi ayinza okulaba nga iye ezo zonna nga ani azirima. Naye omulimi mwanattu kyangu era babirima. Kakati njagala kukulaga gwe wenna omulimi ng'olimye kilogramu zizo z'omuceere tani tano gaziba sunsudde ogenda kubala otya? Kwata 1 gabizaamu 10 emirundi 15 ogenda kuwa kilograms 15 byokka bisobola okugaana. Bwenga okimanyi nti tewafukirira kakati oyo yenna eyafukirira bwobanga okimanyi nti wafukirira ebirime ebyo okusobola okukula obulungi. Abamu bambi tulimira mu sizoni nga ya musana, abamu niwe kuba nga si musana naye baweetaagayo kaamazzi, enkuba togibalansize bulungi. Kakati gwe ate ogenda kuwa half eya kimu kya kumi. Hafu ya kimu kya kumi oba tukiyite oyinza okugamba nti owa 5% instead of 10% ogenda kuwa 5%. Kitya osobola okukwata gwe n'ogamba nti kimu kya kumi kakyemba nsooka mbala kye kijja okunnyanguyira mbaze nze owa kilo olukumi kambale kilogramz enkumi biri mulina. Bala 1 emu gabizaamu 10 taimuze enkumi biri mubina
kiba kitegeeza nti omuntu yenna nga tewafukirira n'oba nga ofunye kilogramu 12 ojja kuba ng'owa kilogramu 24 kati oyo yafukirira owa haafu okola bukozi olumanya nti kiri ekya 10/1 obaze kiri kati kino kyennyini divide by 2 ogenda kufuna 12. Bize baganda bange mukwano gyange abalimi tusobodde okukibala abalimi bakawona ebirala era bwotereja okukwata ekisawo kino okitwale w'omwalimu ye anaamanya abeetaavu be bwagenda okubawa. Waliwo ekibuuzo nze kaakati okusinga okuwaayo nsobola okukwata ssente? Ekyo nno nja kuddamu insha Allah wiiki ejja ebibuuzo bibiri lumu nga bwe twogera n'ebirala. Oli mu kifo ky'okuwaayo ssente munna bizinesi munna musaala ssente n'amanya nti zakawanga ayina kubeera 70 obukadde 4, 5, 10 bumeka n'agulamu ebintu mu kifo ky'okuwaayo zaka okuwaayo ssente n'agulamu ebintu n'agamba nti mbiri bino bizeye zaka gwendeese zibadde ssente bwe ziti nguzeemu omuceere sukaali munyo sabuuni biki mugende mubikole ki bye mba muwaayo kw'oteeka n'ono abadde ayina okuwaayo ebijanjaalo muceere ki n'agamba nti aa nze kambitunde mpeeyo ssente abaayi ezaka ekkirizibwa ekyo tujja kukiraba insha Allah wiiki ejja. Njagala naawe osigaleko olwere nga olina akakusiiwa kojja okulaba wiiki ejja era tonkubira essimu kujjako nga kiri kyamangu nnyo ogamba nti nange kyenjagala okukola mbuulire awo nja okukubulira naye kitabo ekyo lindirira wiiki ejja insha Allah. Kakati tumaze okubala nti alina ebirime bino byonna ng'okungudde n'oba nga ofunyeemu ezo bw'oba tewafukirira owa kimu kya 10 bw'oba wafukirira ogenda kuwa haafu y'ekimu eky'ekkumi ebeera 5% oba 0.2 out of 10 nobeera 0.5 ku 10 yeebeera 5% ku kikumi 5 ku 10 ekyo kyangu era nsuubira nti buli omu abaze abalimi entandikwa nze ate nnimye ennimiro yange ngeeza okukungula mu kubalanga ebijanjaalo bivuddemu kilogramu 5, 6, 7 gwe nedda gwe togenda kuwazaka wabula dira ekibbo ky'ebijanjaalo dira ku kasooli dira kawo dira ekyo ky'olimye kyonna baako gw'owaayo waayo kungwa oluganda lwo waayo ku beetaavu waayo ku basenze abapya ku kyalo waayo ku bawali mu baimaamu bannange mu bazinyi waayo wabe ku mugagga naye ng'omuwa okwongera okumulaga omukwano n'okubyoza enkolagana we ku musiraamu munno we ku atali musiraamu okwongera okumulaga omukwano n'enkolagana gwe towezezza eri ewa zaka awezezza eri ewa zaka yagenda okuwa zaka naye gwe kino kyowa bagiyita swadaka saddaaka kuwaayo kirabo katonda ajja kuwa empeera olwa saddaaka eyo gyowaddeyo olwo omuntu oyo gw'oyambye byawule bibiri osobola okuwa ekirabo oba saddaaka saddaaka ndooza nakyo kyaganda wala saddaaka ejja kugenda eri oyo omwetaavu ate atali mwetaavu ye kijja kubeera kirabo muwe ku kirabo omugagga naye muweeku bugaa nti munnange nkuleetedde kasooli naawe lyako nalimye okwongera okunyweza enkolagana era enzikiriza yonna oba musiraamu oba si musiraamu kasitooba bwe yalimyewo akawugireko katemugeno
n'ogenda okuyamba kukakana ng'okungudde eminwe egyo egya kasooli amakumi abiri kumi oba munnange okungudde kiro zo ez'ebijanjaalo ziringa nga kiro kikumi kumi na ttaano ameka gabako tolya weka ate nga bw'oyongera okusaba Allahu jalla waala akwanguyize akuyingiwalize osobole okuba nga naawe owa zaka kubanga bw'owa saddaaka mungu ayingiwaza n'obeera mu abo abanaawa zaka oba oliawo olulima oluddako bw'owa zaka allah akuteeramu baraka n'ayingiwaza n'ateekako n'obukumi ku bibyo ate omulundi oguddako n'oba ng'ogenda kuwa bingi ddala okusinga ne ku ebyo bye wafuwaayo ku mulundi guno kubanga omuntu okuwaayo ebingi kitegeeza n'okuyingiza yayingiza bingi akungudde kingi bino ebintu byakuwera ku pasentegi kitegeeza buli lwolaba oli nga awadde kingi kiba kitegeeza n'okukungula yakungudde kingi abalimi mukkiriza olunaku olwaleero programu mube nga mugiganyuddwamu bwe mutyo kaakati ate bannaffe abalunzi nagamba ensonga satu naye nandiikaa nga nkutte kuyemu n'ekitundu kubanga abalunzi naboogerako luli naye ejyinza obutabamalaayo nga bwe tuli mu kweteekateeka okugenda darusu embalala insha allah abajambalala tujja kufuna olunaku olw'omukaaga insha allah ng'ennaku z'omwezi abiri mu mwenda ng'oba omanyi nti oli mulunzi mulungi embuzi z'ozirina endiga z'ozirina ente z'ozirina oba oli musuubuzi ennaku z'omwezi abiri mu mwenda insha allah tujja kubeerawo ku shine sanet hotel insha allah shine sanet hotel wetujja okuba ng'enkya ye mega darusu ey'omukaceeka stadium naye ku biseera bya asiryawo shine sanet twetujja okubeera tutegeere zakatuwa yenkana ki abasuubuzi abalunzi abalimi b'obumbalala mwena tubalinze insha allah nga 29 naye nga tunaba kutuukayo obulunzi bwe wenna kantandikire ku wa nte bw'obanga olunda ente olina awakaawo olina faamu yo olina gyosibamu omuguwa olina gyoziri mu nyina mukadde wange ajayubu ajayubu nkutumiddeko nnywawo ruti so allah akutukumire nga olina ente ezo wali bwozirunda ente ezo 8-10 kati gwe kyoba okola tunirayokko ku nte emu gyokamaamata onoonye ku bantu emikwano oba abeetaavu oba abawalimu oba ani omwe ku mata anyweko oba lwogitunze oba naye nga gwe togenda kuwazaka kale waakiri muwakayana naye ng'okamuwadde buwi kirabo oba saddaaka kubanga gwe tokakati bwako zaka ow'ente emu ow'ebbiri ow'omusanvu ow'ente 18 togenda kuwazaka owente 20 naawe togenda kuwazaka oyinza okukwatayo ekirume kimu oba ennyana emu nogamba naye abdusalaamu ono lwakitadde ekampala n'ennyana eno n'ogimpa nze namanya nafafagana naye nenoonya wenjirundira insha allah naye nga jajirunda gabako oga nti ono muwadde nkuwadde ennyana nkuwereddeko n'ekirume kyako nkuwadde ennyana nkuwadde embuzi nkuwadde ki ow'25 naawe bwotyo omuntu zaka eweebwa abagagga ng'edda eri abaavu naye abagagga baawukana abagagga nina omu ku mikwano gyange omu ku abasomesa bange naye nga musomesa wa kompyuta twali twogera mwaga nti emusena mwaga zaka erina kuweebwa bagagga nimanyisa nti gwe omugagga omubalira ku ki aa kuye nti waakiri omugagga tuyinza miswagu ayawukana kati bwebala abalamu ente 30 kwe tutandikire okubala miswabu bwe zibeera ente 30
ente sewa makumi asa tukate sawa zino buli nte jibalire obukaddenga akakadde kamu kamu ekitono ennyo kale tubale kamu kamu bwe bukadde makumi aga olw'okuwa zakate ekeddwa kuba kyokkaate wa sente ye sibwali owembuzi sibwe kiri owebirime bino ojja kusanga nga ye sibwe kiri kati niswabu zawukana so obugagga buvaalinga ku ki kuweza niswabu owente oteekeddwa kubanga ente zogenda okuwaamu zaka namba 1 nga ziwezezza omwaka mulamba ng'oli nazo oba okusingawo kyeŋŋamba nti ng'oli mwezi 30 obanga omwaka gwoyinza okuwera nga owezezza 3 bwe lutuuka olwaleero n'oweze nti 30 si lw'owa zaka okujjako ng'ogamba nti ente zino nti mmaze nazo omwaka mulamba bwe guwera omwaka ente 30 ogenda kujjamu ente emu kyokka ng'ente eyo eweza omwaka lwaki nkugamba nti ng'eweza omwaka anti nazo omaze nazo omwaka mulamba ente 30 dondako ente emu bweti ogiweeyo nga yazaka mu nte 30 era n'owasatu mwemu wabeera n'owasatu mu bbiri okutuuka ku nte 39 tuwayo ente emu ya mwaka gumu wetunatandikira insha allah sande jja sala allah atuwe obulamu tutuukeyo atuwe n'obusobozi okusobola okuba nti nno tukutuusaako puroguramu eno nkwebaza gwe n'abadde agoberera nenyongera okujjukiza nti bweba olina ekibuuzo oyagala oba kukuyambako okukubalira zaka osobola okukuba ku simu yange eya 0 7 7 7 2 4 4 2 0 7 7 7 0 4 2 tuyina enamba yaffe bulijjo gyentera okukuwa eya Airtel eya zaka bannanga abadde batera okuwerezaako mugira mulinda yafunyemu obuzibu enamba yaffe eya Airtel tolwekyo tetugikozesa until further notice alina kiyeebuza osobola okukuba kuyanga eyo gyenkuwadde wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu obuvo n'obuddo bwe bugenda okuddako